webale kubanga okyali ku Red Zone TV sepambulide Patrick nga bulijjo nze nkuweereza omusajja oyo golaba ku screen yo nkakasanga ebifaananyi ebyo bimanyi bulungi nnyo oyo ye musajja yasangiddwa n'emmundu ekika kya bastola ng'aliraana obanga agezaako okwesembereza omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu bannayuganda abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda oba tiimu eya Robert Kyagulanyi Ssentamu evunaanyizibwa ku byokwerinda bye ne bamwanguyira ne bamulabuukirira ne bamugamba ssebo oyina emmundu ate already mundu nkokinge esasi liri mu chemba ogezaako okusemberera omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigendererwa byo tebinaba kubanga bimanyika kakati sebo vaawo wano era mukwagala okubanga awalira abaana ne bamuyisaamu kaawo ne bamujimba awo mukwagala okubanga awalira bwatyo n'abanga atuusibwako ebisago bwe bityo. Kakati ensonga lwaki nkuleetedde ensonga eno olunaku olwaleero abantu bangi mubadde mugituttenga ebintu ebyokusaaga naye ensonga eno eriko ebintu ebirala bingi ebigigendeddeko. Kyenyinza okubanga nkutegeeza nti we tutuukidde olunaku olwaleero olunaku lwa 6 ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'Ekumi mwaka 2023. Ripooti eyafulumye okuva ku Uganda Police baategeeza nti ono muntu waabwe era yakulira endooza oba investigations okusinziira ku police nga bwe bagambye mu district y'Empigi. Naye omusajja ono bwatyo bwe yalabise. Kakati poliisi ne bafulumya statement eraga nti bagenda kuteekawo kaweefube oba baatandise dda okuyigga abamu ku bantu abali ku security team eya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Baagala kubanga babakwata nga bagamba nti lwaki baakubye omusirikale waabwe. Nejjukira omuntu ayogerwako nga ye musirikale waabwe oba omusirikale mu Uganda Police Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform yabadde yakavaayo n'agamba tusaba Uganda Police eveeyo ne report ng'etunyonyola ku muntu ono kubanga teyategeerekese. Abaana oba bannayuganda basinga obungi ebimu ku bibuuzo bye beebuuza omusajja ono obwedda akubira ani era yasibye ku ssimu ebbanga lino okuva we baamukutte okutuusa we yagenze mu ddwaliro obwedda ali ku ssimu tavaako obwedda akubira ani. Kati poliisi abasinga obungi ne bagamba mu kwagala okubikkirira omusajja ono mu kwagala okubuzaabuza omusajja ono ne bamuteekako mangu awo okubanga bamumanyi ne balaga ensi tono tumumanyira musirikale wa poliisi ku district y'Empigi. Ebibuuzo ebirala bannayuganda obwedda bye beebuuza emmundu ng'eyo ng'esangiddwa mu mbeera ng'ezo ebiseera ebisinga tekiba kirungi nnyo omuntu okujja n'amala gagikwatako era n'abasirikale bwe baba nga bali profession ekimala tebasobola kumala gakwata ku muntu eyo. Era omuntu wamu n'agamba bannayuganda bamanyira amateeka okusinga abasirikale ba poliisi oba bali profession nnyo mu bintu nga bino okusinga abasirikale ba poliisi. Nga sinama kutwala mu nsonga yange oba mu nsonga etuleeteza ensonga eno kansuke mpuleyingira erimu ku ddoboozi ly'omuntu munnayuganda eyawaddeyo argument ye. Wano mu Uganda wosanga abantu ba bulijjo nga bamanya amateeka era mu kukwata omusajja ono n'emmundu luyo yagaye temugikwatako mugireke ne bagiviira because bagimanyi nti bakusanganga engalo zo ziri ku mmundu fingerprints nga zisigadde ku mmundu ekitegeeza webaako n'omusango gwonna gwe yakoze gwaba aguvunaanyizibwa. Abantu bakutta omuntu alina emmundu asemberedde omukulembeze w'eggwanga omulonde. Gwa poliisi yasindikiddwa okujja okulaba kiki ekibaddewo n'abapoliisi banno bonna gwewaze wakutte enkwate n'angalo zo. Kati omusango tugenda kuvunaana ani? Owa poliisi eyazze n'akwata emmundu oba omutemu yabadde azze mu lumbe ng'alina emmundu mu bumenyi bw'amateeka kuba gwe mu kugijjawo tewabagambe nti oyo waffe. Naye enkwata ye ey'emmundu yatulaze nti oyo omusajja mukulu wa kika kyammwe yabadde amutumye n'abazze bonna bakuwerekedde bw'otunulira kano akasajja akabadde katunula emabega ono si wa poliisi kano kayambadde bwambazi byambalo ono muyeekero ono bano be ba ADF. Yes, sijja kubanga mmalayo ebigambo ebyo. Ensonga lwaki nkuleetedde ebigambo ebyo ensonga zino zibeere serious. Bannayuganda twetaaga okwebuuza ebibuuzo bingi ku nsonga eno. Ekisooka ng'oggyeko omusajja ono okubanga yabadde asemberera president oyinza okusooka okwebuuza yabadde yekka era bw'aba teyabadde yekka abalala baabadde baani era nga bali luddawa. Oli ku Red Zone TV sepambulide Patrick nze nkuweereza
omusajja abanga teyabadde yekka yabadde ne baani era nga bali luddawa era ono omusirikale wa poliisi eyazze n'akwata emmundu eyo nga tataddeeko yadde gloves teyabadde musiru ateeka okuba nga abadde akimanyi era bannayuganda bangi bavuddeyo nga beemulugunya nga bagamba omusirikale ono tabanga yabadde ayagala yakikoze mu bugenderevu kubuza bujulizi. Oluvannyuma poliisi neevaayo ne statement nti ono omusirikale waabwe era bagenda kubanga banoonya oba bagenda kutandika omuyiggo okunoonya abamu ku ba security eya Robert Kyagulanyi Center babeere nga bannyonnyola lwaki baakubye omusirikale waabwe. Ensonga eno ng'ogitadde ebbali n'ebibuuzo byonna ebigitambulirako ng'obitadde ebbali, waliwo ate ensonga ekonekitinga n'ekintu kino. Omusajja ono si yasoose okubeera ng'asangibwa n'emmundu naddala mu ntambula za Robert Kyagulanyi Center. Bobi Wine yali agenda mu disitulikiti ey'Eruweero, mwalaba omusajja yali mu ka t-shirt ka bbulu, kamera yamukwata ng'ayina emmundu. Nga sinaba nakutwala mu nsonga eyo, sooka owulire statement ya poliisi oba sooka owulire ekyavudde ku Uganda Police. Well, reports have indicated that Uganda police anytime are going to hunt for some people on Bobi Wine's security team who assaulted this man in a viral video, with reports indicating that he attempted to kill Bobi Wine in Biji, where he had gone to attend the burial ceremony of his bodyguard's grandmother. Well, according to social media reports, this man is a security operative heading intelligence in Biji. NUP spokesperson Honorable Joel Senyonyi said, ndowooza okiwulidde nti ono security operative aheadinga oba akulira ebyokwerinda mu mpigi. Kati ng'oyo tomuvuddeko omusajja oyo, mujjukira bulungi nnyo Robert Kyagulanyi Center bwe yali agenda mu disitulikiti ey'Eruweero, omusajja yali mu ka t-shirt ka bbulu, ekifaananyi tekiri kkiriya, ensonga lwaki sikikuteereddeewo, yasangibwa n'emmundu era nga naye ebigendererwa bye tebyategeerekeka. Poliisi enanga statement gye yakola mugimanyi, era statement yemu gye yakola efaanagana ne statement gye yakola ku musajja ono eyasangibwa era n'emmundu mu bisambi bye ng'atambulira okumpi n'emmotoka ya Robert Kyagulanyi Center bwe yali agenze mu disitulikiti y'Embalala. Nga tonaba kutwala bintu bino ng'ebyokusaaga, nsaba ompulirize bulungi nnyo era ka audio kano okawa obudde, bwe kiba kisoboka kaddemu ogwokubiri okapuleyinge otegere bulungi nnyo message yange yadde egenda wa era ggwe endowooza ki gy'olina ku bintu bino. Oluvannyuma lwa poliisi okufuna amawulire g'omusajja oyo gw'olaba mu kifaananyi, Bobi Wine yali agenze Embalala, enanga mu bigambo bye mwennyini yabuuza aba National Unity Platform musukka mu 1000 muli bangi, lwaki omusajja oyo temwamukwata? Enanga yabuuza lwaki omusajja oyo teyakwatibwa. Omanyi lwaki nsiriseemu? Era nga yabuuza ekibuuzo, lwaki omusajja oyo tebaamukwata? Omuntu alina emmundu si ye muntu gw'ojja okugamba nti giteeke wansi agiteekewo nga gwe toyina, si ye muntu gw'ojja okugamba nti jangu wano nkukwate ng'alina emmundu, wabula engeri gye baali balina omukwatamu y'engeri gye baakuttemu omusajja eyasangiddwa n'emmundu mu disitulikiti y'Empigi. Bano abantu bwe baba nga si ba Uganda Police, abatemu baba nga Uganda Police tebamanyiiko, ng'oli bamusanze n'emmundu oli n'akugamba ayogerera poliisi n'akugamba lwaki temwamukutte, eyaddako n'abaddamu n'abagamba ekintu kyekimu lwaki temwamukutte, owookusatu ne mumukwata era ne mumukwasa poliisi, n'emmundu ne mugikwasa poliisi, ate poliisi n'egamba egenda kuvaayo etandika okunoonya mmwe abaakutte omutemu. Simanyi oba statement yange ogitegedde, simanyi oba oyinza okuddamu n'opuleyinga audio eno n'obaako ekyenjawulo ky'otegeera. Mukulu w'enanga yagamba bw'ati,
ku mutemu yasangibwa n'emmundu Bobi Wine wali agenda Luweero yagamba lwaki tebamukutte kubanga bangi. Ekyo ne kiyitawo. In fact kyali kyakubiri. Naye nga before ekyo nga tekinnabawo ekyeruweero oyo omusajja gwolaba yali mbalala. Bobi Wine yatandika oba lwe yaggulawo nationwide tour. Era nga yakola statement muli bangi nnyo lwaki temwamukutte. Owokusatu yasangiddwa ku kyalo Lungala. Bobi Wine yadde agenza okuziikirako Eddy Mutwe. Bwe bamulabye ne bamukwata n'emmundu ne bagimusuuza. Uganda police nejja n'egitwala n'omuntu ne bamubakwasa officially. Police negamba lwaki mwakutte omuntu waffe. Era nanga n'ategeeza oba Uganda police netegeeza bagenda kutandika omuyiggo ogw'okunoonya abantu oba abamu ku ttiimu eya Robert Kyagulanyi Ssentamu abaakubye omuntu waabwe. Kakati nze ne ŋŋamba ebibuuzo ebiri ku kintu kino Munnayuganda byayinza okuba nga tannabyebuuza, nsaba tubyebuuze bulungi nnyo kubanga weebiri ate bingi ate byenkakasa nti ansa zaabyo zandiba nga teziriiwo. Kati ekyo ng'okitadde ebbali, njagala nkujjukize oba njagala nkutegeeze abasajja bano boolaba ku screen awo bajjukira bulungi we twali tuli mu kalulu aka 2021 bwe batyo bwe balondoolanga bwe basembereranga bwe bagezangako okutiisatiisa ttiimu eya Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bafaanana bwe batyo. Mu nsi yonna teriyo poliisi as in poliisi si maje so si kibinja ky'abayeekera si ba SFC si ba FBI, teriyo poliisi eyambala bwetyo. Bwe mubanga ebikolobero bye mugenda okukola oba activities ezigenda okukolebwa abakuumaddembe nga teziriiko question mark, kiki ekiyinza okwambaza abasirikale bwe kityo. Awo twali mu kalulu ak'omwaka ogwa 2021 mwabiraba bulungi nnyo abaagoberera ensonga eyo. Lwaki mbireese? Njagala gwagobera Edison TV naawe weebuuza ebibuuzo bino. Njagala ozzeeyo akatambi mabega. Bobi Wine yali atambula nga anoonya akalulu, abaamutambulirangako baali bwe batyo. Tebaatambulira kwa Muliyaati, tebaatambulira ku Katumba, tebaatambulira ku Mugisha Muntu, tebaatambulira ku basajja ku bantu balala bonna abaali mu kalulu. Baatambuliranga ku Bobi Wine yekka, ate nga jjukira yali yaweebwa security nga presidential candidate. Abantu abo mission yaabwe yali ki? Oba otegeddewo bulungi awo. Kati ne mmalirizawo awo nga tetunaba kubanga twogera bingi. Mujjukire Bobi Wine talwanagana na Museveni yekka, wabula alina ne bannansi banne balwanirira ate nga nabo bamulwana. Era wano mu nsonga zino kyenjagala okubanga nkutegeeza nti singa Bobi Wine attibwa sooka gwe andaba oba mpuliriza wano ku Edison TV osooka okuba akafaananyi omusajja ono singa attibwa tugenda kuddawa? Ki ekigenda okuddako? Eggwanga ligenda kubeera mu mbeera ki? Gwe baawadde ssente olumbe Robert Kyagulanyi Ssentamu oyogere by'otategeera. Weebuuze ekibuuzo, singa omusajja ono singa embeera eno etuukawo tugenda kukola ki? Omuntu omu yakola statement nti Museveni tatya Bobi Wine kusinga we yatya Besigye. Nemba ne argument bweti. Nkyalina nno audio endala gye njagala okuzannyira naye njagala mmaleyo kano okusinziira ku nsonga eyo. Bobi Wine bukyanga ayingira active politics w'eggwanga Uganda, bukyanga atandika okuzoganya Museveni, Bobi Wine baakamukwatako emirundi ebiri. Omulundi gwe basooka okumukwata okuli serious lunaku lwe baamukwatira mu Arua, eggwanga embeera gye lyagenda mu kijjukira. Omulundi ogwokubiri lwamukwatira eruuka, eggwanga we lyali mujjukirawo. Egyo gye mirundi ebiri egyalaga mwami Museveni nti ono takwatibwa era tasibwa. Besigye siri wano comparing Bobi Wine na Besigye kuba bonna balwanyi.
wabula njagala kuddamu muntu oli eyakola statement eyo. Besigye ali ku list y'abantu abakyasinze okuba nga basibibwa emirundi emingi, era embeera etera okubeerawo, yateranga okubeerawo, mwagiraba nayo yali ndala mukko. So kakati eyo debate ne tuba nga tugijjeewo. Kakati Bobi Wine mu bantu balwanagana nabo nga wembadde nkyakugamba ayina okulwanagana n'abantu ate balwanirira. Era wano ebigambo ebimu si byange nzekka, wabula njagala nkuwe ku muntu ono naye eyakoze argument ye gye njagala tuwe obudde nga bwe mmaliriza ka programu kaffe kano. Buli avayo kuba Bobi Wine n'ensonga 3 kwasimba amannyo. Omuli Bobi Wine okubanga asibizza abaana b'abantu mu makomera, omuli Bobi Wine okubanga attisizza abaana b'abantu, n'omuli Bobi Wine okubanga butagaba ssente mu kkodo era singa afuna president anaavaawo kaki. Kansembe n'ekisoose. Bobi Wine okubanga tavaako seneze zaakoze zeekodde maanyi ge, okubanga tazigaba batugaffa. Akimanyi nti batufuula babbega y'emmeteeki gyagala otujjamu. Sindi mukasa tugaba batusabiriza omuntu atuyamba tubeere bamasikini b'omuntu, tubeere bamasikini ba Mungu, tubeere bamasikini b'omuntu obuntu. Yemete jaga tujjamu nti sibukasa tukagera tima kyenyanda batuwe ddobo tuyigo vuba twevubire kubanga migana mu kimu kisoboka ensonga njimaza bagitegedde. Bobi Wine asibiza abana b'abantu makomerera battisiza mwe mwerabidde nti teri banga lyonna teri nsi yonna erimu ddembe lyali efunye nga tebamaze disasulira eddembe liriko omuwendo ogw'okusasulira kati bano basaba babatekamu mentality mu muso bafuna eddembe lyammwe mbunga muli ku masimu gammwe muli mu kwepicha muli mu kubichi balimba boye bamanya nti bagala eddembe lyabwe bakoda bakyali bwe ne bagenda mu nsiko ne bane bajja mu baana b'e Buganda. Mumanyi bulwayo twayangu wetambulira Masaka, Luwero, Mityana abana ba Buganda be batta abana bagenda mu milioni y'abantu muli kubona batana wera lukuba oba mutwalo moza Bobi Wine attisiza abana b'abantu nenga mukimanyi bulungi kati ba mu 7 be yatta omuwendo gwabwe gwasasulibwa nti babane batwa ku buwanguzi abana bonna naye battidde mu stogo wembanga tetufunya kye twagala ffe ne tubacking up baba firidde bwerere bamere aseru nkuuma abana emizimu egiruluma na kati lwansonga 1 esubi lirimu fa abana bagenda ku lwansonga gye tuliko sawa zineeno yaggwanga lyaffe tali mwana omagenda vayo abanje sama kasende ka firimu ababanja kasende ka firimu buli awula nti yakalimu bajje tumusasule bajje tubasasule bayite magere ne bayita wano boys embasasule n'ensonga tugivuddeko mu 7 ze more respected nga mutima wa lwaki Museveni alina bakyalibe alina mikono gye alina baganda bafiira mu tulawo nkikakasa nga naye kati abamisinga nga bandi baddewo ne balaba ku magoba ge bafuna nga bandi baddewo era bangi batuuka n'ofuga ku bufuzi nga balina n'ebisago nga bitulira ebibumi tebikyakola ba eritumwine bafuga balina eriiso limu ne batupamira ebbanga lyonna bamanyi bali mu ntuuyo zaabwe kali emanisi tetwaga okubajjawo mwana asadaman makebe wa ebyo mba mbyongerezaako ki yesu bali kubanga okyali ku Redison TV nyongero bajjukiza ebintu bino wammanga gwatambula naffe njagala kusooka okutegeeza ku kampani yaffe gye bayita Redison Pickup mu abaana abali ebweru w'eggwanga ng'oyagala okuba ng'ojja ku airport okupiikinga oyagala abantu abali trustworthy oyagala omuntu agenda okupiikinga ku kisaawe nga omumanyi bulungi nnyo nga akumanyi bulungi nnyo ng'asobola otegeera embeera mw'ojjidde nga tagenda kukubuzaabuza kukuvuga ng'akutwala ku kusima ku CMI sima ku CID obadde oyogera ebigambo Redison Pickup enteekateeka weeri emmotoka weeziri entambula ejja kuba ya mulembe nnyo services zaffe zijja kuba nnungi nnyo tukutuusa mu kifo ky'oyagala tukuyimirizaako oyagala okuyimirira oba ku supermarket oba ku dduuka oba kukola ki wonna ne tuba nga tukuyimirizaawo Redison Pickup ne tukutuusa ate mu kifo ky'osinga okuba nga oba ekifo awo wennyini w'olina okuba nga obeera Redison TV ffe tetukola bino byokka ebyokubaweereza byokka tulina ne services ez'enjawulo ng'ezo. Ensonga endala yanyinza okuba nga nkutegeeza tulinawo kye bayita Redison surprises oli bweru wa ggwanga ne oba oli Kampala wano oyagala okusurprisinga jjajjaawo ali Raakayi oyagala okusurprisinga Raakayi eyo wa Kinyamatama oyagala okusurprisinga omwagalwawo ali Masaka ali Iganga ali Mbaale ali Mbarara ali Tororo oyagala omukolerayo ka shopping ka Christmas naye toyiwa oba olusi toyina budde ebyo byonna tubikwasaganya enamba y'essimu yeeyo wansawo mu karedi awo gy'olaba 0756081795 noba nga
tukukolera ebintu byo bulungi nnyo, tukutwalira shopping yo bulungi nnyo, ate tukikola live ng'olaba ne tukutuusiza surprise yo ewa jjajja, ewa mwagalwawo, ewa mukwano gwo, yonna gy'oba otusindise, era ne tumukuwa n'oyogerako naye, ate bwe tuba tuvaayo tumakinga sure nti tumulekera t-shirt n'ebimu ku ebyo by'oba otutumye okuba nga tumutwalira. Bwetyo bwe tukola, eyo ye Red Zone Company, bwetyo bwe tukola emirimu gyaffe. Naye wano ndowooza tuvuddeyo bulungi nnyo. Sebambulidde Patrick nze mbaddeyo nga mbaweereza, mwebale nnyo mwebalire ddala. Tanaba kubanga osubscribing nga nyongera okujjukiza, kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe, okingeko okwate n'ekkade aka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna. Osobola n'okujoyininga membership ku mukutu gwaffe guno ogwa Red Zone TV. Awo olaba akagambo join wonyega, n'olaba emitendera egiddako awo, n'oselectinga silver, n'oselectinga bronze, n'oselectinga gold, okusinziira gwe ku kyolaba ekinasinga okuba nga kikkolera, no joininga membership. Waliwo services ez'enjawulo zojja okufuna ezawukana ku z'abalala naddala ng'oli member wano ku mukutu gwaffe ogwa Red Zone TV. Olwaleero no bwetyo tulabise, katugire nga tukyabanoonyeza ku mawulire amalala ne ku birowoozo byammwe nga bwe tubikuŋŋaanya, naye wano mwebale nnyo okuba nga mutambula naffe, mwebalire ddala. Weebale kulaba vidiyo eno n'ogimalayo, weebale kulaba lutambi luno n'olumalayo, kati nkusaba olusharinge olutegezeeko omulala, otegeeze omulala nti ensonga eno nkulu yeetaaga okuwa amakulu, nsaba okasharinge nga bwe kisoboka. Kwata link gisuule mu WhatsApp groups zonna z'oyina, kwata link gisuule oba ku Facebook groups zonna z'oyina, wonna to making sure nti information eno etambula ku buli munnayuganda abeere nga agyewulirirako. Weebale nnyo okuba nga okikoze, Katonda akuddizeewo.